Oli ku Uganda Lifestyle, amannya nzisiga wa Molishid. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera. Ziro musanvu ziro emu kyenda mu mukaaga nkaaga mu munaana ataano mu bbiri. Gwe naagala okujjanjaba obulwadde oba osaz kosa n'okusala omubiri ky'oba oyitako. Kati nno waliwo ekifaananyi ky'omwana oyo yabadde atunda amagi ekyasaasaanye nnyo ku social media. Era buli muntu ndowooza wakirabyeko ng'akakodde omwana ono kaakozesa okutunda oba okujjako abantu ssente mu ngeri y'okwetetenkanya. Alaga nti amagi ge waliwo amukoonye ne gayiika era bw'afunayo muzira kisa n'amuwayo ku ssente awo n'adda mu kifo ekirala. Kati nno ekyazibudde abantu abasinga obungi bwe kubanga balaba ebifaananyi by'omwana ono bwe tutagenda kwogera mannya ge nga biri mu bifo eby'enjawulo. Abantu ne beebuuza luli eri agamba baamukoonera eri ate n'eno bamukoonedde walala naye nga buli wamu gy'agenda mwattu bamuwaayo akasente. Mbeera ya kwetetenkanya munnange, teri mwana wa mugagga, teri muzadde alabira mwana ng'omwana we asobola okukola ekyo. Kiba kitegeeza nti mbeera ebiseera ebisinga yeekozesa abantu w'ebiti. Kati omu kubadduukirira omwana ono amanyikiddwa nga Stanley Sempijja, ono nga musawo, anyumizza engeri ye yajjamu okuyamba street kid oyo oba street boy oyo. Agamba nti yatunuulira omwana oyo ng'alaba baketi ye ey'amagi mwattu egudde wansi. Awo wenyini nga waliwo abakyala abalala babiri abamwetoolodde nga balinga abaagala okumuyamba, kyokka nga n'owa boda aliwo okumpi nga naye alaga nti waliwo akoonye omwana oyo era nga waayogera ng'agamba nti ekala amukoonye yagenze bugenzi tamuyambye. Era Stanley wano we yakwatibwako n'awulira nga kimukutteko n'akwata emitwalo esatu. Agamba ekyamugira mu mutwe gwe yalowooza nti omwana ono kati kimutiisa okudda ewaka, it's because business eweddewo tayina kikyagenda kugamba bazadde be. Mu kumuwa emitwalo esatu omwana ne yeeyanza era bw'atyo n'agamba omwana ono yeetaaga n'obuyambi n'ayongerako omutwalo omulala gumu gy'emitwalo ena. Naye agamba we yamuweera zineeno ssente, bantu bangi nnyo abaali batunuulira omwana ono bo nga bayitako muyite mwattu nga balaga nti bo tebibakwatako. N'agamba nze sijja kubanga bo kambeeko ne kyentoola. Nonno bw'atyo yasitukiramu n'agenda ku Facebook page ye oba ku Facebook ye n'apostinga ekifaananyi ky'omwana oyo era n'apostinga ng'omulamwa gw'okupostinga ayagala kulaga nsi oba abantu nti ekintu ky'okuyamba kiba kirungi era w'osanga omuntu ali mu mbeera ebi n'omuyamba mwattu kiba kiina engeri gye kisobola okyusaamu obulamu bwe. Naye ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kuba nti nno ate omuntu gwe yakapostinga nti ayambye waliwo abalala bangi nnyo abateekayo ebifaananyi, in fact kale si bangi nnyo naye abalala okitegeera abateekayo ebifaananyi nga balaga nti nabo omwana oyo bayina ekifaananyi kye nga amagi gayidde oba gagudde. Wano we batandikira kitegeera nti ono ayinza okuba nga akakozesa nga kakodyo. Mwattu we yabuuziddwa yagambye nti nno ye tafaayo newankubadde nti omwana oyo yamuwa ssente ezo tekimuluma era agamba waddamu n'amusisinkana ku luno aba yeetaaga obuyambi obwaddala asobole okuba nga ava ku street. Nonno bwina alaga nti omwana ono alina okuba nga alina omuntu amutegekera ebintu ebyo n'amugamba nti kati jantugende wano jantukole bwe tuti jantukole bwe tuti. Kale ndowooza tetusaanidde nnyo kunenya mwana kuba naffe twaliko abaana, omwana yenna ng'okulidde mu mbeera nga si nnungi ebiseera ebisinga muzaddewo kyakugamba nti kati kola bw'oti kati kola bw'oti naawe kyoba ogenda okukola. Kati omwana ono mutwalire mu ttuluba ly'abaana abaana abali ku street abajja ku mmotoka z'abantu ne batandika okusabayo ekyokulya, ekyokunywa, ekyokulya, ekyokunywa.
Banange ng'abaana abo mubalaba ku street nga basaba. N'omulaba leero nga bamuwadde koyini za kakaaga. Kumacha ogendo yitawo essaawa ssatu nga koyini za kakaaga tozirabawo. Okitegeera. Neera siru ng'omwana oyo akyasaba kyakulya agamba mumpeeyo ekyokulya. Nenga kakaga kade kamala. Kitegeeza nti abaana abo singa bali mu mbeera nnungi, singa bali bulungi nga bava mu famire kugamba ezina support gye bali. Tebasobola kubeera ku luguudo. Teri muzadde nga ali bulungi ne waba nga mu butuufu talina sente nnyingi nnyo bwezityo. Ng'asobola okutwala omwana ku ssomero na buli kimu n'amugamba genda ku street okole bodi ne bodi ne bodi. Sere bisinga mbeera abantu abamu yesinga oba waliriza okola ebintu ng'ebyo. Naye nga oludda tekibeera kirungi. Naye sijja kunenya mwana. Nze sinenya mwana. Okifuna bulungi sinenya mwana. Kuba enjala eruma. Enjala yali ebalumyeko. Mumanyi kyekitegeeza. Ekyokubiri. Engeri gye kiri nti alina okubanga mwattu. Waliwo amugamba nti genda okole bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. Omwana omuto kati gwe omusuubira kukola ki? Zono kwesanga alina muganda we mulwadde nga y'ensonga lwaki akola ekikolwa ng'ekyo. Kale kino kibeere kyakuyiga eri abazadde mwenna nti mwattu solution si ya kufuula mwana wo bega. Solution si ya kulabisa mwana wo. Omwana oyo ekifaananyi nga kibaddewo ne kitambula ne waalikula baligamba ono muyaayi, ono mufere, ono mugezigezi naye ng'ate weebuuza. Ebiseera ebyo yali yeetegeerera fine yabeerawo ng'akaaba ng'asaba ssente naye ate abaako ne force emabega we. Omwana omuto ky'asobola okukola okwetetenkanya kwe kugenda ku kasasiro n'alonda ebyonoonese n'akola biki. Naye kino eno ekirimu okutuula wansi ne kino ne kino ne kino kitegeeza waliwo omuntu yenna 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 amuli emabega. Naye mwena mwena balina access kuona omwana. Tuleme kugamba nti omwana kyetaaga kiri kimu. Yetaaga buyambi, mulabirira, yetaaga mufaako, yetaaga kusoma. Bino ebyamagi byonna n'ebirala by'abadde akola asobole okubanga abivaamu. Kale buli yenna gwe kikwatako ng'olina access ku mwana oyo, bannange osobola okumuyamba. Bw'oba olina access ku mwana oyo osobola okumuyamba. Bambi ebintu nga bino eno kuba kati weebuuze. Omuntu olala agenda kuyiwa ebinyeebwa. Omuntu omulala agenda kuyiwa amagi. Abantu bagambe nti abo bayaayi agayiye ategeera. Naye nga kituufu kiguddewo accidentally. So ebintu nga bino eno saagala abantu abayamba ate mugamba abantu b'oyamba kino na kino na kino. Nkubuulira ebigambo bino obanga wayamba omwana oyo n'omuwa ssente tekitegeeza nti nno wayambira bwereere. Omwana kimubeeza ku street kweyiya kwetetenkanya. Kitegeeza oba amuwa era oba olina kye wamugattako. Osobola okwesanga ssente ze mumuwa ze zamufunira ekyokulya, zamufunira ekyokunywa. Stanley yagaseeko n'agamba nti yeewuunya nnyo okuba nti omwana ono ali ku luguudo asabiriza oba agalaga nti amagi ge gagudde naye ate nga tagalondawo. Naye agamba nti nno ekyo tiyasooka kirabukirawo. Ye yasobola kuyamba buyambi naye ate watula wansi n'afumiitiriza. Omwana amagi gagudde amalamu agakyaliwo tagalondawo. Kugamba ne bibeera weebityo na weebityo. Kale tubeeyanza nnyo mwenna mwenna abavaayo ne muyamba abantu ab'enjawulo mukola ky'amaanyi era tusaba Katonda abaddizeewo wonna omubeera mujje. Kale byebyo nze Segawa Mulishi.